assalaamu alaikum warahmatu llahi wabarakaatuhu mu katundutundu kaffe ak'omusanvu tugenda kusoma edduwa omuntu gyasaanidde okusoma buli bwatuuka ku mulimu ewaka bw'aba ayingira enyumba empya gyeyazimba oba ekipangisa yonna gy'aba acadde bw'aba ayita mu kitundu yonna gy'aba atambulidde bwatuuka ku ssomero mu ddwaliro oba yonna gyatambulidde asaanidde okusoma edduwaeno kubanga ebiynza okukukosa bingi nnyo ng'eddogo amaginni okubuuka eddagala eziike abensaalwa abatagaliza shayatini oba shaitani n'amajinni n'ebirala ebiyinza okukukosa okwetangira ebyo byonna osaanidde okusoma nga edduwa eno gamba acudhu bikalimati llahi ttaamaati min sharri ma khalaka amakulu gedduwa nekingiriza n'ebigambo bya allah ebijjubu omuli kulaani eri abb biyonna biya tunda nabbi wafe muhammadun sallallahu alaihi wasallama ya gamba ti yi lam yadurruhu shayun hatta yartahila min manzilihi dhalik ta wani yi wacce zan mako sachon na a kutusa ga wa rahmatullahi wa barakatuhu